po jako akawuwo. Kalule Joshua nga wa myaka 26 nga mutuuze w'e Kawala yavuddeyo n'alaajanira abazirakisa okuvaayo kumudduukirira n'obuyambi okusobola okumujjanjaba obulwadde bw'ekibumba awamu ne Kookolo w'ekyenda. Ndi mulwadde nalwala ekibumba ntawaanyizibwa ne alusaazi bankebera mu bifaananyi bye mulabye ku TV nga ekyenda kyazibikira enkovu za alusaazi ne bampandiikira eddagala lya $7,000 naye kati emyaka 2 nsitwagulinga na kibumba sikyasobola nzize mmira eddagala ery'enjawulo naye ery'ensavu baakaliwandiika nemereddwa. Ono atunnyonnyodde obulumi bw'ayitamu mu kiseera kino ng'essuubi agamba nti alina ttono nga yeetaaga obukadde bw'ensimbi za Uganda 20 okusobola okufuna obujjanjabi. N'eddagala libawandiise ate nga bagamba kabagezese balabe oba badigaana ng'ate bannongoosa naye amaanyi gampedde bataata simenye kibiina wakati seetaaga bibiina bula neetaaga buyambi. Bw'atyo Kalule asabye abazirakisa bonna abasobola okuvaayo okumudduukirira n'obujjanjabi. MP wange Kawali agugwe nsookerako abakulembeze bange mwenna ab'omu Lubaga abamanyi ab'ekitiibwa mwenna simanye bonna ow'ekitiibwa Maama Fiina nsaba onnyambe baminisita mwenna abandaba sijja kumenya kibiina oba kibiina ki naye obuyambi mbwetaaga. Maama wa Kalule agamba nti mutabani we amaze emyaka kati giri 3 ku ndiri kyokka nga amuliko bw'omu olw'ensonga nti kitaabwe yafa n'amulekera abaana bano nga bakyali bato. Omwana wange mulwaliza emyaka 3 naye weetuuse bannange bamaama ab'ebitiibwa bannange munnyambe sikyalina buyambi bwonna. N'abantu abalala bawangaala n'omulwadde ono ku kitundu nabo baliko bye boogedde mu mbeera ey'okusaba mutuuze munnaabwe asobole okudduukirirwa. Zajjanjabibwa netutuusa okubanga naffe tulemereddwa okubanga mu ddwaliro okumulongoosa ekyenda n'ekibumba batusabye obukadde 2 kwekuvaayo okujja ku mawulire gano okubanga tusobola okulaba nga tutuusa eddoboozi eddene eri abantu abazirakisa. Gwe wenna asobola okuyamba Kalule yita ku nnamba z'essimu zino wammanga. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Minisita mwenna Maama Betty Kamya nkyetaaga obuyambi omunange nkwebaza gwe nnyambyeko.